John Magoba nga yimumyuka wa minisita w'obutebenkevu mu businga bwa Rwenzururu, ne munne Vincent Muhindo Kapirongo nga yamyuka minisita w'obutebenkevu bw'omusinga wa Rwenzururu, nga babiri bano beewaayo mu mikono gya gavumenti era ne baweebwa ekisonyiwo. Be bajjiddwe Kasese ne batwalibwa ku leediyo emu eya gavumenti ebundi bujjo basikirize bannaabwe abakyali mu nsiko. Esyasonga nga kuna nababwire esyasonga esirwa sikabagali okwa mitima yenyu twabirikiriranije ne gavumenti syabirehwa. Kapirongo ne Magoba bakubiriza bannaabwe abeetegula ekibabu ne beekukuma mu bitundu eby'enjawulo baveeyo beefunire ekisonyiwo ekyateekebwawo gavumenti. Abantu mwabirigenda Congo, abantu mwabirimunyo mwa bitwe byetooro, abantu mwabirigenda mu bende ho yima ne handi eyo woosi tukabasaba nari balambalamba tukimulweyo mwase eyatuliitwe kunde ekiganyiro kinganabe kutsebwe yabakolamu amnesty egavumenti yabirituliikirayo. Hati abo nyoni be trabaleyo bakaisondika ngabe kumebene munabwire batoma bete ku reception center abo busi babrega nyero abakungu mu businga bwa Rwenzururu okugenda ku radio bawerekeddwako kasimu nga yadumira police mu bitundu bya Rwenzori amyuko mbaka wa president yebundi bujjo omwogezi wa maje mu kitundu Major Ronald Kakurungu ne sentebe wa district yebundi bujjo Jolity Bamanya. Kati abantu abasoba mu 12 bebake wayo mu nkambi ye Kasese government giyateekawo okwaniriza abavuddeyo ne balangirira mu lujjudde nti bajye mu lukuse abamu ne bawaaye emmundu n'ebyambalo by'amagye. Ate kakakiiko k'eddembe ly'obuntu kategeezezza nti ebifaananyi by'abasirikale nga batulugunya abakwate bisaana kunoonyerezebwako gavumenti ebeeko kyekola. Twabiraba nange kenyini nabiraba ku NTV nga ndyeka kati we banakizuula nti byaliwo byakolebwa ababikola babazuule banoonyereze bulungi babatwale babakoleko ng'amateeka webagalagira ate be bana abo babakozeeko babitegeeze abantu ffe fenna tubimanye. Mu kiseera kino embeera eze mu nteeko mu kitundu ky'e Rwenzori.